Nze kankubuulire, kankubuulire, kyendabye, kyendabye, kyendabye nkirabye, Eh. Kimala oba bankima bankime. Kyannaku okulaba nti ate gye twandiddukidde okufuna obuyambi ate yesibuka baki abassi. Museveni atukwatulwe akafansonyi, abasajja be basindika okututigomya batuliyirire ebintu byaffe babizze nga tugenda okwefuga, abazungu ne bagenda. Nali muvubuka mu 62. Obukumpanya obuyitiridde ate ku mulembe guno ndowooza muntunuulira mundaba emyaka gye mmaze ku nsi kuno. Siwagirangako NRM. Bwe bajjako Professor Lule nategeera nti abasajja bano benoonyeza byabwe. Wangi? Nze kennyini nze ayogera. Twagenda ne tutandika okwegugunga mu Kampala nga tugamba oba tufe tufe, Oba Lule oluli okubaawo. Aa, oba tufe lufe. Mwagala Lule. Twagala Lule. No Lule, no work. Bagenda ne batusiriwaza ne batusiba kantuntunu. Ntuga nti aha, tuwonye. Naye kasa bagamba nti Obote akomawo, ffe tubona tusiba akakookolo. Okay. Owulira ssebo, omulamuzi Benito Kiwanuka yatugamba. Yatugamba. Atya? Ate olwo nga ndi muvubuka nnyo. Ng'obukyali nvumuulo. Yatugamba nti ne bw'omala mu gavumenti ennaku 2, ofuna ssente z'oli obulamu bw'obutuusa lw'olifa. Naye kaakati emyaka emeka nga atufuga, naye Ana, myaka ana. Tunuulira emyaka y'amaka gange agaali ali, agaali awo. Ebintu byange eby'obugagga byonna byonna baabitwala. Era abasinga obungi bagamba, basigala nzizeewo so nkyoppoka. Abantu ne bagamba, omwana wano baamutta. Muzeeyi oli otya? Nze ndi so. Tuli mu maziga meereere. Maziga meereere? Hello? Yes please, nkuwulira. Hello? Njagala kukumbeera. Kaakati mukadde wange. Eso. Embeera ogiraba otya abadde wano? Eki? Embeera ogiraba otya abadde wano? Embeera mbi nnyo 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 nnyo. Ki ky'osaba eggwanga eri muganda wo? Kye nsaba eggwanga, bamuliyirire ebintu bye bye bayonoonye. Ki ky'oyagala? Ekifo kino yakifuna mu 72 n'atandika okubeerawo, n'atandika okukolerawo. Naye ate ono omuzzi obuzzi n'ajja ate ng'akumpanyizza ebintu bingi nnyo, n'ajja yonoona ebintu eby'ekika, ate amubonyaabonyezza emirundi egisukka mu ena. Yasooka kutema bintu. Tunula muli mu kamera. Yasooka kutema bintu, n'addamu n'asaba emmwanyi, amwavuwazizza, amusayidde emmere, amulese mu njala, ku nkomerero amusasudde kino kyakubira dda kukitwala. Obukumpanyi obw'ekika ekyo ku gavumenti eno butuleetedde obuzibu bungi nnyo. Kyannaku nnyo, kyannaku okulaba nti ate gye twandiddukidde okufuna obuyambi ate yesibuka baki abassi. Omuntu n'ajja n'emmundu ekiro n'alyoka atandika okutikumya abantu. Omuntu n'ajja n'emmundu ate bagamba nti batukuuma, kwegamba waliwo nze natuuka okugamba nti kati tulopera muganzi mu nzikiza, kubanga poliisi abajja bajja na mmundu ne poliisi bajja ate bamu bajja batukuuma ate bamu. Kakati ekitegeeza nti batuzannyirako obuzannyizi, ffe balowooza nti tetutegeera. Kale ebintu ebyo nze binnuma nnyo okulaba nga kizeeki, era ky'ovudde olaba obukumpanyi obuyitiridde ate ku mulembe guno ndowooza muntunuulira mundaba emyaka gye mmaze ku nsi kuno. Nze nali muvubuka nga tugenda okwefuga, abazungu ne bagenda. Nali muvubuka mu 62. Kwegamba twali gavumenti, Obote yanfuga emirundi ebiri, Amin naye yanfuga. Ate ne Museveni yanfuze. Naye ate nnumiziddwa nnyo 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 nnyo. Twali wano mu lutalo wano. Nze tebandiyiira, yadde ekikumu sikifunanga. Naye baatwala ebintu byange ne bazimbulula amaka gange awo. Omuzira kye yantaasa nandibadde abasinga obungi baamanya nti nattibwa. Naye kyokka Katonda yantaasa n'agira ki? Oli yantemyako nti bakuzinze awaka tojja kugira ki? Totawaana kuddayo. Nali mbwa Kampala. Kaakati naye ne batwala ebintu byange, abantu baffe babasse. Ensimbi amaka bagazimbuludde buli kimu kyekika ate naffe abasigadde ate batubonyabonya batuliisa akakanja tufuniramuwa abwe obuzibu bwetugira ki bwempulira. Nsembyayo ki muzeeyi? Nsembyayo kimu kyokka nti Museveni atukwatulwe akafansonyi abasajja be basindika okututigomya batuliyirire ebintu byaffe babizzeewo. Amannya go muzeeyi? Hmm? Amannya go? Nze Ssalongo Kiggundu, musajja wa Kabaka. Bali Indonesia beetaaga kubayamba naye ate muwagira NRM bannange. Ah, nze simuwagirangako. Eh? Siwagirangako. Bannange muntunulira bulungi wano. Siwagirangako NRM. Era Sula yaŋŋamba n'okuŋŋamba. Muzeeyi kankole bwe nti ekigambo kino okyagadde. Ah, muzeeyi ogambye otya? Twogere ffenna. Siwagirangako NRM. Bwe bajjako Profesa Lule nategeera nti abasajja bano benoonyeza byabwe. Wangi? Bwe bajjako Profesa Lule nategeera butegeezi nti abasajja bano bagira ki? Benoonyeza byabwe. Olutalo ffe nali mu Kampala nga ndi muvubuka. Ng'okyali era ng'amaanyi ngagira ki? Ogalina? Ngalina bulungi. Ne kati ndaba okyalimu olubokobooko, olinayo embaga emu. Neyanzizza. Oba mbulamu embaga, nesiimye. Naye ekituufu. Okuwagira kwa NRM kwe kuleese obuzibu? Okuwagira? Anti nze nkubulira lwaki siwagira NRM. Okay, tubulire lwaki ate nga muwanga. Nkubuulira lwaki siwagira. Bwe baali bajjako Obote. Bagenda ne batusiriwaza ne batusiba kantuntunu. Abantu bategeera nti Obote akomawo bazzawo nga Nyerere, Pulezidenti Nyerere nga amuwadde amagye bajje balwanyisa Amin. Ne batutegeeza ntuga nti aha tuwonye, naye kasa bagamba nti Obote akomawo ffe tubona tusiba akakookolo. Okay. Owulira ssebo? Muzeeyi nkuwulira. Kaakati ne balyoka batusiba kantuntunu, era nga kati batusiba wano, batusiba ku bintu bya muganda wange wano kubutuzabuza obuzabuza. Kubanga wano bamuteekako emisango gy'atagize eki? Gy'atagizza. Ne bamulimbalimba kyokka nga ekigendera kya kusenjerawo bintu bino. Ne balyoka batusiba kantuntunu baddira Profesa Yusuf Lule. Ate alinako ne bamuteekawo ng'ekifaananyi basobole okufuna kye baagala. Kakati ku nkomerero ne tuddamu ne tuwagira olutalo n'abayingira Kampala. Bamaze okuyingira Kampala ensebo n'ennaku emyezi ebiri tegyamala nga bajjako Profesa Lule. Nze kennyini nze ayogera, twagenda ne tutandika okwegugunga mu Kampala nga tugamba oba tufe tufe oba Lule oluli okubaawo. Oba tufe lufe, mwagala Lule, twagala Lule. No Lule, no work. No Lule, no work. Kati tukyuseemu ennaku zino tulabe kyalibadde kitya. Ekyaddirira ssebo baalima mu Nile Mansion. Ne batusindira amasasi nga Museveni oyo yakulembedde ebintu ebyo. Muzeeyi munyiivu nnyo ku bintu Nenyigira ddala. Ku bintu bya muganda we bannange. Nenyigira ddala kankubuulire. Kakati okuva olwo n'agamba tewakyali bwenkanya. Lule ne bamuggyako ne bamutwala musajja wa Katonda ne tuddamu tutandika okudobokana. Bateeka akalwa ak'obulimba. Owulira ssebo? Bateekawo akalwa akaki? Ak'obulimba. Ne bagamba tugire ki? Tugire. Museveni n'atandika ekibiina kye kyayitibwanga ani? UPM. Oba UPC? UPC kye kyali eky'Obote. Nga abalala tulina DP. Owekitiibwa Ssemwogere Paulo Kawanga Ssemwogere n'awangula. Okiwulira ssebo? Kaakati bw'awangula Obote akalulu n'akabba. Ku nkomerero Museveni n'agenda mu nsiko ate yesimbawo naye ate ekibiina kisi kikyagira ki? Akozesa obulimba sokoleke oba nze oba bantwale bantwale. Kati ono muzeeyi mumutwala wa ate kiki ndaba kyekiriwo ebintu bya muganda babimazeewo. Kasoyogera ebyo, kasoyogera amazima. Basobola okukuba bukubi nakugenda kukugira ki oba bantwale bantwale ate nkyalina mugaso ki? Kakati wagenda bamaze okubba akalulu. Naye wabula eno gavumenti ekyayisiza buli muntu batuuse okwekya naawe weekyaye. Lwaki seekyawa? Katonda wange. Embeera nange sikyagitegeera, binatera okunsukako entegeera. Ne muzeeyi munyiikaavu nnyo ku lw'ebintu bya mukulu we, muto we, ennyumba abagyonoonye. Abantu bange Eyagamba nti nno mukulu Tibuhaburwa, sijja Ate kukyogera. kakati sooka owulirize ssebo. Kaakati bamala okuwangula akalulu, mu kifo ky'okuddiza oli gwe babbako akalulu, ate ye yagira ki? Naye kakati vuluvukuvuku yenna yenna oli yamuvunaana kubba kalulu, abantu baffe ne bafa, ne tufiirwa ebintu bingi nnyo, ate ne tukyopoka, ate none obululu babba bubbi. Ekirala ssebo, nze ndi wa DP. Omulamuzi Benito Kiwanuka yatugamba. Yatugamba. Atya? Ate olwo nga ndi muvubuka nnyo. Ng'obukyali nvumuulo. Yatugamba nti ne bw'omala mu gavumenti ennaku 2, ofuna ssente z'oli obulamu bw'obutuusa lw'olifa. Naye kakati emyaka emeka nga atufuga, naye Ana, myaka ana. tunuulira emyaka y'amaka gange agaali ali, agaali awo. Ebintu byange eby'obugagga byonna babitwala. Era abasinga obungi bagamba, basigala nzizeewo so nkyoppoka. Abantu ne bagamba, omwana wano bamutta. Bajjanga nga buli lwa akawungeezi bagga mu tawuni awo okugula ebiki? Ebintu. Kakati okubaako oba busabbuuni, badde munnange, embeera bwe yali. Bansingana nga nze neekolera emirimu gyange awo. Nsaawa ensigo yange nzizeewo. Kakati ne bangamba, ssebo, ddala gwe nnannyini maka gano? Gwabeeranga ne mbagamba nti ye nze. Baatugamba nti baakutta. Nti nalusimattuka. Katonda yampa obulamu. Naye twalya emmere awo. Nga babba yo. Eyange gye basiseewo amaka gagali. Basiibula abatulaba. Amaka gange gagali ssebo gali. Tujja galumba tulabe. Siibula abatulaba. Naye abe nabizza, naye mukulu Sula ebintu ebi. Bibi. Yangamba nalemererayo mu DP n'olya sirina kuliyirirwa kintu kyonna kimu. Naye namugamba sikolanga ndagaano na Museveni. Sikolanga ndagaano na Museveni nti bw'oliwangula, olinzirizawo byange. Nabyekolera bwekolezi. Kanjire ki? Mundeke, nja kuddawo. Awo ne bw'otema. Tuka bulungi muzeeyi. Kale n'olw'ensonga eyo, baze ebintu bya muganda wange ono. Musajja wattu, bano batunaabiddeko nnyo, batufuulidde ddala abantu abategira ki? Abatategeera. Abatategeera ddala. Nyata kuva ku mulembe guli gwonna nga wooli. Wendi, zikugambye nti Uganda okwefuga mu 62. Nali muvubuka, era ffe twatwala Benito Kiwanuka chief minister, n'abeera chief minister eyasooka. So si prime minister. Ye yagendayo ng'ani? Nga chief minister. Kaakati ne batuzzaamu akalulu era akajjudde obukumpanyi. Ne bamuwanulayo. Owulidde ssebo? Kaakati bamuwanulayo bo tenaatwala. Kati ne batandika okutuvuluga. Nze Envuga yo kankubuulire. Muzeeyi Kyendabye nkirabye. Kimala, oba bankima, bankime. Muzeeyi kambagambe, nze mbasaba muzeeyi temumukima. Bamuleke. Nze ndi mwetegefu. Oli mwetegefu kufa? Okufa. Kakati ono muto wange bamukoze ki? Bino, omusajja tunulira ne buloka gy'akuba, gye bamenye. N'atoba n'akuba n'azimba ekizibu kye n'akirekawo n'akirusa. Yadde n'ekikumi tebakimuddizza. Kyokka ng'ate ebintu ebyaswano bye babayamba okuyita mu lutalo lwabwe. Kino kitalo. Yadde ekikumi ate sikyetaaga. Bw'olabira omuzeeyi n'avaamu lino eddoboozi, Sula nange mba yaŋŋamba simanyi. nti, tetuyinza kukuwa kantu komu. Ekyokubiri. Muzeeyi. Sente zange, layini y'amasannyalaze ogiraba? Nze muzeeyi kankwerekere. Layini y'amasannyalaze ogiraba? Ngiraba muzeeyi. Ssebo, Sulaimaani ewange mu maka n'alagira Bajje nti ekikolo. emiti gino mugize, temuwa amasannyalaze. Amasannyalaze ga Sula, amasannyalaze oba ga ggwanga. Ensimbi ezaje, jangu nkutwale olabe. Muzeeyi, mbadde nkyali ku Linda, program. akyali ku program, muzeeyi, soko muleke. Muzeeyi, osinga olina bungi. Kati, ayinza atya okugenda buli muntu yenna n'atandika okumulinyirira omuntu yeboneka ng'oti? N'otuusa omusajja yeekoledde, muntu yeeza okuzzaawo ebintu bye n'olwokuba wekanidde awo. Talina kye tuzza. Tasukka wano, naye chairman wa, omu ku abakozi. Alina akaama akava okunkuba kati kuba wali angambye nti nno gwe budde omuwagira NRM babakoye. Jja nkayise mu dakiika tusiibule. Muzeeyi tugenda kujja ewuwe enkya. Weewaawo. Muzeeyi enamba y'essimu. Mpulidde omukulu kyannyonnyodde nti waliwo abasobola okuyamba muzeeyi abali mu nsi z'ebweru ne bagamba nti bayinza obutamuyamba olw'okubanga wa NRM. Ekyo ekintu njagala nze okiruŋŋamya. Nze ndiwo nga wa NRM nga nze so si muzeeyi. Ate era ekindeese wano nandibadde sijja mwaninkubidde ne ŋŋaana. Naye erinnya lyaffe erya NRM njagala litereere. Lijja kutereera muzeeyi. Kubanga kati eddoboozi lino ssebo kyemmanyi pulezidenti aliwulidde. Ne muzeeyi oli naye tujja mulwanira kuba nze kati navaayo ntereze NRM era ssebo nkyalwana tulabe nga bamuzeeyi bafuna obwenkanya. Kyekindeese ajja bufuna mumuyambe wadde ye si wa NRM naye nga nze omuntu nkyali wa NRM. Neyanziza neyanzeege bamuyambe muzeeyi waffe tufune obwenkanya. Muzeeyi ono katuddemu tugisome. Muzeeyi gisome enamba yo tuve naffe tudde mu kibuga. Ndi 07 87 53 18 21. All right, thank you so much mwenna abatulaba. Muzeeyi nobogenda. So n'olwensonga mwenna mikwano gyaffe mwenna mwenna abatulaba tweyanza tweyanzeege mwebale kwekumira ku mpewo. Mwebale ddala tubadde eno nga tukyali mugegana amaka ga muzeeyi bagamenye. Amaka ga muzeeyi Katleko. Kakali kagudde wansi kajje. Okay, so n'olwensonga eyo bino bye mulaba yeyo embeera ebadde wano eya muzeeyi. Genda ennyumba ye bamaze okugimenyamenya. Mwami Sula Serunjogi ne bannange. Tenkube bannange ennyumba yino nnyinza obutatuukayo bulungi naye nga okutwaliza wamu yo bagimaliriza yonna yonna. Ebisenge babadde ebisenge 20 nange simanyi. Nnyumba ebadde ya nnene nnene nnyo since 1970 something ennyumba ye ebaddewo. So wano bwe mulaba sijja tuukayo nange ntyayo, bayinza okunsangayo ne bankolako emikolo naye nga kibi nnyo kibi nnyo kibi ddala. Ennyumba ya muzeeyi yonna bagimaliriza, talina gy'asula, abaana talina gye beebaka, era kino naffe tukivumirira tekikola makulu nnyo. Era kye mulaba wali wansi mbu abatuuze balengera bulengezi naye tebalina kyakukola. Abatuuze bange bali mubalaba batunula butunuzi bonna abali b'emyoyo weebali, abasisita weebali, abafather weebali, abasiraamu weebali, different people weebali wano, naye nga tulina okulaba nti omukyalo ono omwami ono ayambiddwa. Tuyinza otusuka n'olunaku olwaleero naye nga whoever can kindly let's help the children you've seen bafune kye balya. Myaka giyise bbanga ddene ffe banga ffe Flash Channel Uganda ogwaffe gwa kutuusaako amaloboozi g'abantu eri ensi yonna yonna. And asobola yenna ayambe omuntu ono, asobola yenna ayambe omutuuze ono. Ffe tuliba mu kibuga ne tuzze eno Semuto Kapeeka eyo munda eyo bannange nate mulengere ennyumba muzeeyi abadde bulungi, ennyumba ziizira emizigo baginyize, main houses bazinyize. So for God and my country ne si Katonda weno simanyi Katonda weno saliimu tetugenda kusukka wano. Lwaki tetubasiibula? Mubeere bulungi mweraba. Part 2 tujja koma tulabe kiki ebintu babimudizza oba tebabimudizza. Tujja komawo. Akume atakumira mpeera. Nsigadde nga nze omwanjuzi wa program Ahebwa Rogers ku Flashlight Channel Uganda okusigala nga tubaweereza gano amaloboozi tetugalese nti naffe abasooka ffe abasembyeyo. Bino tubyogerako kuba nti twetaaga tuyambe our fellow Ugandan tufune obwenkanya mu mbeera bwe tusobola. Mbasaba asobola ayambe mutuuze munne. Part 2 tujja koma tulabe embeera bw'enaaba ng'etuuse. Tubadde tusinzidde wano e Semuto Kapeeka Kimegere Town Council. Akuuma atakumira mpeera, mbeere bulungi mweraba. Mwebale nnyo mwebale ddala. Mukama abawe omukisa.